ngebula sawa zoka wasiramba kuzaide ofitro nako renchi ya boa bachinja jiwake demketa lo mlufuleze nja ulo kusali bisolo mtasu wa fagenze mlufula ukule ya stiabatua ku Port Bell Road ngina zanza mili mjita mula china wada Wachinja jiwa subiza. Wabuta palu sebisali vye nyama. Ngolu sebekutida ukubeda. Omoku bakulida ufleno. Muhammad Nsubuga. Atoza kuyo za yoza wa sila mbona. Uloku marake chisibo. Ngane nyama. Ebeye ya tegeza nte hila likiriza. Ebeye nyama. Tena bakulinyo nyoku bakubeye nkate. Mbagalisa. Idia nonji. Awamu noku bakulisa okusiba. Atebo abasobozi b'ennyama abegatira mu kibiina kya Kabuta nga bakulembeddwa mu ssentebe waabwe Haji Musa Ssennabulya nabo bayozaayozezza abasiraamu okumalako ekisiibo. Njozaayoza bagala bange bonna abasiraamu mu Uganda ne mu nsi yonna okutwalira wamu olw'okusemberera okumalako omwezi gwa Ramadhan era ne mbakubiriza okusigala nga muli bagumiikiriza okusigala nga muli bakkiriza okusigala nga muli batya bakatonda. Ono ayogere ne ku sitiika. Ziteredwa weli abatunde nyama omuntu afunye stika yo yakakasiddwa nti ayina amazima ebipimo bibiwera bulungi enye nyama jatunda nkakafu maze kukeberwa disiti kadhiwa Kampala Sheikh Idris Habib Luswabi asabye abasiraamu bonna okuza olunaku luno n'obuvunaanyizibwa njagaliza abasiraamu eyidi ennungi mujaganye bulungi mumanyife enjaganya yaffe tetuli bakyusa ku mitwe twagala ennaku enkulu zino tubeere nga tuzivaamu nga tuli mirembe mbaagaliza yidi ennungi batira bonna basima bukedde TV olw'omulimu omulungi gwekoledde abasiraamu era njagala kweyambisa mukisa guno nga disitulikiti kadi okwebaza ebitongole ebyenjawulo ebisiibuludde abasiraamu ebisiibuludde bayimaamu byonna bukedde yabiraze bannanga ababukedde mugende maaso era tubasabira birungi byereere yo mu kibuga Kampala keetalo kabadde k'amaanyi ng'engoye z'abasiraamu omuli entalabuusi obukaaya hijabu n'ebirala kubadde sizamaso bachara kunyirira bani kulopera ikanzu ebadde etundibwa akatuli 15 n'omutwalo gumu ku luguudo ate nga ku mudaala bagitunda 2,000 okutuuka 16 enkofiira ne hijabu badde batandikira ku 12 Bwa batunda ebikozesebwa waka omuli obutungulu ennyaanya nakati n'ebirala nabo babadde babirenze mbungi nga bayimba ebbeeyi ku midaala gy'ennyama kiro y'ente badde etundibwa 1,000 ekibumba kiro 1,104 ennyama ey'embuzi kiro 1,012 enkoko ensalo 1,104 yo ku luguudo lw'akafumbe Mukasa emmotoka ezitunda enkoko zibadde zikubyeko Ismail Nsubuga ne Sulaimani Mutebi okusakidde eggulire lino Rabkede TV.